Oluvannyuma lwa Eddy Samasuza okugenda maka gaba Nyamutoro ne banjulibwa. Tekyale seyo Rema Namakula yavuddeyo n'ayanukula bubinji era teyagulinze kuzikira. Gwani atalaba video yenu kanje kutwale mvulambalamba. Koluno lavu negenso nkayazi kwa sizamanyi nakiriza akubane wansama vi omukwano mungi nyo eri mwana muwala Nyamutoro eranga china jukiru anti baso kakula bikiru wako walimo lavu ekisipo eyaliwo walia kololo erango obubadde bonna bonna kebabuja okubolesa kuguno omukolo kwenjagala kulage mweno video. Bino byonna byabaddewo maka gaba Nyamutoro wali ebuziga mu Kampala era nga kwabaddeko abo bokka bokka ab'enkizo nga ffe bayugi live n'abalala ab'emikwano Banyamutoro ne Eddy Kenzo ab'oku mwanjo ab'oku lusegere n'awamu n'abafamire. Naffe ab'oku mwanjo nga Uganda Live twabadde ku mwanjo okusobola okukufunira byonna byonna by'ogenda okuba ng'olaba mu vidiyo ye nga bo badoniri baalabiddwako nga bamansa omusimbi omungi anti ennyimba za Eddy Samasuza, Eddy Kenzo, Mr. Semyekozo ze zaabadde zisingibwa okuwa kumpi zaakubiddwa ebitundu 9 ku buli 10 anti nga Eddy Samasuza yavuga mizindaalo wali ku mukolo. Badoniri bamasinza sente engeri omukolo gye gwabaddeko abantu abatonotono abo ab'oku mwanjo nga Uganda Live twabadde tugoberera ebiri ku mukolo wamu n'ebyo ebiri ebbali era nga ku mutimbagano Rema Namakula yavuddeyo n'akubbawo ekiwandiiko ekinene kamba congratulations Eddy Kenzo jukira bulungi nnyo nga nkuzizzaamu emabega Eddy Samasuza bino byonna yali yagano bikolera Rema Namakula anti mwana muwala Nyamutoro yagenda n'afonza serebo wa fono nga nenne biyatuuka dda eri abakadde buli kimu kyonna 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 kyabadde kyaggwadda yasitenga tewali kamera tewali kulabisa mwana muwala siri muyembe bw'obonninda kwengera olimba yavuddeyo ku mutimbagano n'agamba nedda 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 nze bano mbaagaliza era siinaawo kunyiiga kwonna. Mu mbeera yemu tewerabira nti tulina sound system n'amataala gwe nawe nayina omukolo oba munene oba mutono gutya naye nga weetaaga sound system n'amataala beera ng'okuba ku nnamba y'essimu eyo ate osobole okuba ng'omukolo gwo gwa ddala nga guviirayo ddala bulungi nnyo ng'era gwa kitiibwa ddala.